Endagaano wakati wa Russia ne Ukraine etandise okuvaamu ebibala ebirabwako. Emmeeri ekubyeko obugule bw'emmere bwesimbudde okuva ku mwalo gw'e Odesa mu Ukraine neyolekera Lebanon. Okusinziira ku gavumenti ya Butuluuki, abawumye omutwe mu nteeseganya zino n'okukwanaganya entambula y'obugabirizi buno etegeezezza nti emmeeri eno lugogoma yeetisse ttani 26,000 ez'emmere esimbudde makya ga leero era ng'esuubirwa okugoba ku myalo egy'omu Butuluuki ku Lwokubiri. Bano bategeezezza nti n'emmeeri endala za kugoba ku myalo egy'enjawulo mu Lebanon ne mu Libya okusobola okwenganga ekizibu ky'emmere naddala engano eyongedde okufuuka eyekkekwa ekiviiddeko n'emiwendo gy'emmere okwekanama kyenkana mu nsi yonna. Ssaabawandiisi w'ekibiina ky'amawanga magatte Antonio Guterres atendereza Butuluuki olw'okulondoola enteekateeka eno n'ebyassiddwa mu ndagaano nga biteekebwa mu nkola. Okuviira ddala mu mwezi ogwa Februari, Russia yali yaggalira ebyamaguzi byonna ebiva mu Ukraine nga biyita ku mwalo ogw'e Odesa naddala eŋŋano ekifiiriza Ukraine mu by'obusuubuzi n'ebyobulimi olw'obungi bw'emmere Ukraine bwetunda akatale k'ensi yonna. Endagaano esuubirwamu bingi naddala kukutereeza ebyenfuna bya Ukraine ebiwomoggosa olw'olutalo era nga mulimu n'akawaayiro okusobola okuzza obuggya endagaano eno olw'ensonga nti ebyakkiriziganyiziddwako birina kuteekebwa mu nkola mu nnaku 12 zokka. Obubalagaze bw'olutalo wakati wa Russia ne Ukraine busaasaanidde ensi yonna olw'okuggalira ebyamaguzi ebiva mu Ukraine ebimu ku ebyo ebisinga okwetaagibwa mu bulamu bw'omuntu omuli eŋŋaano evaamu emmere ng'emigaati kosa butto n'ebigimusa ebyeyambisibwa mu by'obulimi. Russia ne Ukraine wavaayo omugatte gwa bitundu 1/3 eby'eŋŋaano mu nsi yonna era nga kwe kusaba kwa buli muntu endagaano eno essibwemu ekitiibwa naddala Russia olw'okutya nti yandyefuula okufaanako ne bwe gwali nga tewanayita na ssaawa 24 Russia bwe yawulugumya emizinga mu kitundu ky'omwalo guno gwa Odesa nga kyebajje bakisse omukono ku ndagaano. Ebyo nga biri bityo mu Bulaaya na buli kati ekibuguumiriza ekivaako oluyiro okwekoleeza lukyafuukira ddala lutankomaago bataamale essaza erisinga obunene mu Amerika ali Alaska. Olusaalo oluwezaako yiika esuba mu bukadde bubiri bulukutta omuliro ne lufuuka muyonga. Weewaawo mu masaza agamu ate bali mu kusenguka lw'amataba naye ate mu bitundu ebirala kifumba mutuku era nga kiwaliriza Pulezidenti Joe Biden okusalawo nti ebitundu bino bibalibwe ng'ebiri mu kazigizigi. Yo mu California omuliro gwabaluseewo gusanyizzaawo yiika 512 ne kiwaliriza abatuuze abawera ddala 12,000 omuli n'abalina okutangira okusaasaana kw'omuliro guno okwetegula ekibabu olw'okugamba maka agasanyiziddwawo tobala. Kigambibwa nti ebibira, ensaalu, ekyeya ko n'embuyaga kikunta bye bisinze okuleetera embeera eno okusajjuka. Emboozi eno eteekeddwateekeddwa Dorothy Kobugabe ku lwa CTV enjuba egolobe.